His Excellency, the elected President of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi, fababirabira waggulu tugamba nti ate Katusse wano tulabika nga tusimbudde ssaawa yonna tulinze kulayira. Yosseete bukabulwa gama obugumye kaakati nno bukyanga agezaako okubeerawo nga ye atambulira ku musayi gwa Bannayuganda. Leero omusayi gwa Bannayuganda gwayiye, omusayi gwa Bannayuganda gwasse, omusayi gwa Bannayuganda ogumuli ku ngalo ze agenda gwejjusa era eggwanga lyonna litegedde. Ensi yonna etegedde ssaabatugumbuzi abadde abeerawo ku musayi gwa bannansi ssaawa zino balabika nga bamuvuddemu. Mwetegeke baganda baffe, mwambale ng'obudde bukyali, tumanye nti nno ewali obuwanguzi bwaffe tulabika nga tugenda kutuukawo. Kakati Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi naye atandise okufuna amaanyi, atandise okufuna ku Sanyu. Era gwe oluusi abatannategeera nsonga ya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ate mujja gitegeera mpola mpola. Kubanga mwe muyinza olowooza nti nno ebyammwe byangu, ebyammwe byatereera, naye tubategeeza nti ate n'ebyammwe bigenda mu maaso n'okuzibuwalira. Oyinza okulaba Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi n'omuyita ekyokuzanyisa, n'omuyita kyali tayina kuba, n'omuyita buli kimu ky'obula ky'oyagala olw'entegeerayo. Omukulembeze yatugambye buli Munnayuganda yenna Kyagulanyi Ssentamu Robert alimu ak'obuntu Subbi lya Bannayuganda bangi, era Bannayuganda bangi balwana nnyo okulaba nga batuuza pulezidenti waabwe, kubanga bwe baakeera ku makya ne bagenda ne balonda ono omulala mundu ze zaamulonda ze zaamutuusibako naye nga tebwali budde bwa Bannayuganda. Naye olw'okuba nti oli emundu ze zaamulonda agenda mu maaso n'okuba nga atwesibako n'okuba nga atulaga nti tuli bisimula gyali tetulina kye tuli, atulaga nti Uganda ye yagifunamu buli kimu kikye. Gwe munnansi tolina w'oyogera, tolina ky'oyogera, tolina ky'ogamba, naye nga munnange bannansi be balina okwogera, bannansi be balina okugamba. Era Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ebiseera bingi akoowola gwe munnansi n'agamba nti munnange bino byonna by'okola bweba tebina kibitugattako era kitugamba, weba bina kibitugattako ate era n'atulambulula bulungi ekintu ekituwa amaanyi, ekintu ekituwa essuubi, ate era ekintu ekitukuuma nga tutambula. Twetaaganya otambulira mu ggwanga nga twekutte wamu nga tuli kitoli era nga tulaba obuwanguzi bwaffe n'obunonzi bwaffe waabwe buyinza okulaga. Ffe tusiima nnyo enkola His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi njakulamu ebintu bino. Wewaawo abangi bakitwalanga ekyokuzanyisa, bakitwalanga kinaye obubaka bwa Pulezidenti waffe tubutwale nti bwa muwendo, ate tubunywerereko mujja kulaba nga bututuusiza ku buwanguzi obw'enjawulo. Tusiima nnyo abonna abategeera ebigambo bya His Excellency. Veyo alwanirira eddembe ly'obuntu. Wakitegeera lwaki ngambye nti alimu ak'obuntu? Eriyo abatakyalimu kabuntu nga bo baafuuka bamuntu nsolo, nga mu kifo ky'okulwanirira eddembe ly'obuntu ate balwanyisa ddetu. Yatugambye buli omu ateeke omubaka we ku nninga. Buli Munnayuganda gy'oli waali okulonda kwatuukayo era waliwo omubaka eyavaayo mu kitundu gy'owangaalira eyagenda mu paalamenti. Oyo gw'oba oteekako enninga ku kulwana eddembe ly'obuntu. Olw'ensonga nti bwe bakikola leero ku bali mu makomera, enkya bayinza okukikola nga ye gwaliyo mu kkomera. Kati bw'otakirwanira leero kibeerewo, tojja naawe kufuna mukisa guyambibwa bw'onooba nga gw'oli mu kkomera, singa tokozesa mukisa gwe olina kati nga tonnabagenda mu kkomera. Oba kitegeera? Omukulembeze yatugambye tufokasinge ku nsonga eyo, twewale byonna ebitubuzaabuza n'okutudivertinga okutujja ku mulamwa gw'okulwanirira eddembe ly'obuntu. Yatukubiriza okubeera nti tuyambako ku baka baffe ababasitukiddemu ku nsonga y'okulwanirira eddembe ly'obuntu, tubayambeko mu kubawagira n'okubazzaamu amaanyi ku kye bakola. Nze ababaka alhamdulillah ababaka abava ewaffe nayo babiri balamba, ninayo Honorable Mwanga Kivumbi ne Ajati Aisha Kabanda. Mwebale omulimu gw'omukola ogw'okulwanirira eddembe ly'obuntu, era tuli mabega wammwe ku nsonga gye muliko ey'okulwanirira eddembe ly'obuntu. Mu paalamenti gye muli temwagendayo by invitation, no,
mwagene nga tubasindiseeyo kukola bimutekeddokola era ekimu ku bimutekeddokola kyekyo kye muliko essaawa eno ekyokulwanira eddembe ly'obuntu kye tubasaba mukinywerereko temukivaako kugenda ku kirala nga kino tekinnaggwa abaka baffe tubasaba temuva ku nsonga eno nga tennaggwa kugenda mu nsonga ndala temukkiriza kuteesa ku nsonga ndala yonna ng'ensonga y'eddembe ly'obuntu tennaba kubeerangibwa kwanga ogwafuka muze gwa paalamenti muba mukyateesa ku nsonga eno nga temunnagimaliriza ne bakubawo ekibuuzo ekirala ne babakyusa mwenna ne babajja ku mulamwa gombaddeko ne mudda ku mulamwa gw'okuteesa ku mbeera z'omuntu n'obulamu bw'omuntu ebyo mubyewale munywerere ku kye mwasazeewo eddembe ly'obuntu lirina okuweebwa ekitiibwa mu ggwanga Uganda tuli mabega wammwe ku nsonga eyo gye muliko ey'okulwanira eddembe ly'obuntu bacomrades mwewale nnyo okumala gagenda nga mubukirabukira buli birayivu bye muyitako n'abagambye recruitment zigenda maaso bali kulutinza abantu bangi ng'omulimu gwabwe kubuzaabuza abantu kubajja ku mazima na kituufu kye bateekeddwa kubeerako obaokitegeera bino ebibooziboozi bye mulaba byatandise okutambula lunaku lwa jjo n'osanga omuntu ng'ali nga bali mu kukaayana mbu akamyu mbu akamyu kasobola okugeza ekigere kyako mu kigere ky'envubu w'erinnya omuntu n'avaamu ekigambo ekifaanana bwekyo naawe n'okiwa obudde mbu odisikasinge naye ku ekyo kitegeeza gwamwegattako okudisikasinga ku ekyo ky'olabira ddala ekitasoboka naye naawe n'okiwa obudde mu kidisikasingeko ate gw'oba ofuuse omujega kati akamyu bwe kaba tekenkana wadde erinnyo ly'envubu kati ate ogamba otya mbu akagere kaako kasobola okwegeeza mu kigere ky'envubu w'erinnya nga naawe komoledi alina amagezi ategeera ng'odda kudisikasinga ku kiboozibozi bwe kityo bye byasi ebitambula ku intaneti olunaku lwa jjo ebyo bidaivasioni ebifaanaganako bwe bityo mubyewalire ddala baffe nabyo babyeyogezeeko bokka bokka basange ku live nga be baliko bokka nga be badisikasinga ku ebyo bokka banaalaba nga teri yeetabye mu kiboozibwoozi kyabwe bajja kita kubanga n'abaali bageraageranya embuzi ku njovu nabo baamala baakikolayo ennaku bbiri ssatu ne bakita ne bamanya nti ddala kano kabuzi eri njovu terina we byenkanira kati bali kugeraageranya kamyu mukasobola okwepima akagerekaako mu kigere ky'envubu w'erinnya ebyo mubiviireko ddala tebitukwatako tusifokasinge ku nsonga eriwo mu ggwanga essaawa eno ey'okulwana eddembe ly'obuntu bantu bannaffe bali mu kutulugunyizibwa basibiddwa awatali misango bakoleddwa buli kikolobero kyonna ebyo tulina okulwanirira biteekebwe mu nkola oba okitegeera okulwana eddembe ly'obuntu tekiriiko nti ono alina kuba wa kibiina kino oba wa kibiina kiri y'alina okulwana eddembe ly'obuntu no n'atali wa kibiina kyo wadde ng'omubaka yayitamu akiikirira ekitundu gy'ova si wa kibiina kyo kino kya muntu bw'abanga muntu yakukiikirira nga si nsolo mugambe ssebo oba nnyabo ebimu ku byakutwala mu paalamenti ffe bantu abakusindikayo olina okulwanira eddembe ly'abantu kubanga leero naawe enkya paalamenti ogifuluma n'ofuuka omuntu wa bulijjo nga ffe lekayo amateeka nga agakole g'okozeeyo ng'enkya gagenda kukuyamba nga weggyemu ekyambalo kya paalamenti ng'okomye mu bantu ba bulijjo oba ntegeerekese tutegeere bulungi meseji y'omukulembeze tugitambuze etuuke ku buli muntu yenna agitegeere mwewale diversion ebibuuzi byakamyu mbu kasobola okwegeeza mu kigere ky'envubu w'erinnye bunako kasobola okuteekawo akagere kaako ebyo n'omala obiwa obudde n'obiwuliriza oba n'obidisikasingako gwe mujega asookerwako alwanirira eddembe ly'obuntu wakitegeera lwaki ngambye nti alimu ak'obuntu eriyo abatakyalimu kabuntu nga bo baafuuka bamuntu nsolo nga mu kifo ky'okulwanirira eddembe ly'obuntu ate balwanyisa ddetu
Yatugambye buli omu ateeke omubaka we ku nninga. Buli ali buli munnayuganda gy'oli wali okulonda kwatuukayo era waliwo omubaka yavaayo mu kitundu gy'owangaalira eyagenda mu Paalamenti. Oyo gw'oba oteekako enninga kukulwana eddembe ly'obuntu. Olw'ensonga nti bwe bakikola leero kubali mu makomera enkya bayinza okikola nga yeggwa aliyo mu kkomera. Kati bw'otakirwanira leero kibeerewo. Tojja nawe kufuna mukisa guyambibwa bw'onoba nga gw'oli mu kkomera singa tokozesa mukisa gw'olina kati nga tonnabagenda mu kkomera. Oba kitegeera? Omukulembeze yatugambye tufokasinge ku nsonga eyo twewale byonna ebitubuzaabuza n'okutudivertinga okutujja ku mulamwa gw'okulwanirira eddembe ly'obuntu. Yatukubiriza okubeera nti tuyambako ku baka baffe ababasitukiddemu ku nsonga y'okulwanirira eddembe ly'obuntu tubayambeko mu kubawagira n'okubazzaamu amaanyi ku kye bakola. Nze ababaka alhamdulillah ababaka abava ewaffe nyinayo babiri balamba nyinayo honarebu Mwanga Kivumbi ne Ajati Aisha Kabanda. Mwebale omulimu gw'omukola ogw'okulwanirira eddembe ly'obuntu era tuli mabega wammwe ku nsonga gye muliko ey'okulwanirira eddembe ly'obuntu. Mu Paalamenti gye muli temwagendayo by invitation. No. Mwagende nga tubasindiseeyo kukola bye muteekeddwa okukola. Era ekimu ku bye muteekeddwa okukola kyekyo kye muliko essaawa eno eky'okulwanirira eddembe ly'obuntu kye tubasaba mukinywerereko. Temukivaako kugenda ku kirala nga kino tekinnaggwa. Abaka baffe tubasaba temuva ku nsonga eno nga tennaggwa kugenda mu nsonga ndala. Temukkiriza kuteesa ku nsonga ndala yonna ng'ensonga y'eddembe ly'obuntu tennaba kubeera ng'eggwa. Kubanga ogwafuuka omuze gwa Paalamenti muba mukyateesa ku nsonga eno nga temunnagimaliriza ne bakubawo ekibuuzo ekirala. Ne babakyusa mwenna ne babajja ku mulamwa gw'ombaddeko ne mudda ku mulamwa gw'okuteesa ku mbeera z'omuntu n'obulamu bw'omuntu. Ebyo mubyewale. Munywerere ku kye mwasazeewo eddembe ly'obuntu lirina okuweebwa ekitiibwa mu ggwanga Uganda. Tuli mabega wammwe ku nsonga eyo gye muliko ey'okulwanira eddembe ly'obuntu. Bacomrades, mwewale nnyo okumala gagenda nga mubukirabukira buli birayivu bye muyitako. Nabagambye eri recruitment zigenda maaso bali kulutinza abantu bangi ng'omulimu gwabwe kubuzaabuza abantu kubajja ku mazima na kituufu kye bateekeddwa kubeerako. Wokitegeera? Bino ebibooziboozi bye mulaba byatandise okutambula lunaku lwa jjo n'osanga omuntu nga bali mu kukaayana mbu akamyu mbu akamyu kasobola okugeza ekigere kyako mu kigere ky'envubu w'erinnya. Omuntu n'avaamu ekigambo ekifaanana bwekyo naawe n'okiwa obudde mbu odisikasinge naye ku ekyo. Kitegeeza gwamwegattako okudisikasinga ku ekyo ky'olabira ddala ekitasoboka. Naye naawe n'okiwa obudde mu kidisikasingeko ate gw'oba ofuuse omujega. Kati akamyu bwe kaba tekenkana wadde erinnyo ly'envubu. Kati ate ogamba otya mbu akagere kaako kasobola okwegeza mu kigere ky'envubu w'erinnya nga naawe komoledi ayina amagezi ategeera ng'odda kudisikasinga ku kiboziboozi bwekityo. Bye byasi ebitambula ku intaneti olunaku lwa jjo. Ebyo bidiversion ebifaanaganako bwe bityo mubyewalire ddala. Baffe nabyo babyeyogezeeko bokka bokka basange ku live nga be baliko bokka nga be badisikasinga ku ebyo bokka banaalaba nga teri yeetabye mu kiboziboozi kyabwe bajja kita. Kubanga n'abaali bageraageranya embuzi ku njovu nabo baamala baakikolayo ennaku bbiri ssatu ne bakita ne bamanya nti ddala kano kabuzi eri njovu terina webyenkanira. Kati bali kugeraageranya kamyu mukasobola okwepima akagerekaako mu kigere ky'envubu w'erinnya. Ebyo mubiviireko ddala tebitukwatako. Tusifokasinge ku nsonga eriwo mu ggwanga essaawa eno ey'okulwana eddembe ly'obuntu. Bantu bannaffe bali mu kutulugunyizibwa basibiddwa awatali misango bakoleddwa buli kikolobero kyonna. Ebyo tulina okulwanirira biteekebwe mu nkola. Oba okitegeera? Okulwanira eddembe ly'obuntu tekiriiko nti ono alina kuba wa kibiina kino oba wa kibiina kiri y'alina okulwanira eddembe ly'obuntu. No, n'atali wa kibiina kyo wadde ng'omubaka ayayitamu
achikile chino Jehova siwa achibi nacho chino cha muntu wabanga muntu ya kuchikile anga si nsoro mugambe sebo oba nyabo ebimu kuya kutala mparlamenti feba antwaba kusindikayo oinokula nedembe liyaba kubanga lero nawe ncha parlamenti ojifuruma nofuko muntu wabuli jonga fe lekayo amateka nga agakole gokozeyo nginchaga genda kuyamba nga wejemwe chambalo cha parlamenti ngokome mu bantu babulijjo bantegere kese tutegere bunyi message yomukulemeze tujitambuze etuke ku buli muntu yenna ajitegere mwe wali diversion ebibozi byakamyu mbukasolo kwegeza mu kigere chenvubu welinye bunako kasolo tekawe akagere kako bo ebyo no maro biwo bude no biwuliriza oba no bidiscussingako gwe mujega asokerwako. Tweyanziza nnyo n'obubaka obulungi bw'otuwadde muganda waffe, tukusaba ate Bannayuganda oyongere maaso n'okuba kuma ate n'okubategeeza obubaka bwa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Abo bonna abeenoonyeza ebyabwe, abaagala otumalamu amaanyi, abaagala okubaako bye bayisaawo, tebakyalina kye bagamba, ono Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yajja kulaba nga atugatta ateera nga atunula bangi baagadde okubanga bamwerippako, bangi baagadde okulaba wa we bayinza okubanga bayisizaawo ebyabwe, naye nga tubategeeza nti His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yasigala atambula ng'agenda mu maaso era bino byonna abamu mujja bitwala nti bya just naye tufe tusimbudde era tutambula tugenda maaso. Twebaza Bannayuganda mwenna abeerekereza ne mugatta eddoboozi lyammwe kuli Bannayuganda abalala okulaba nga tununula eggwanga lyaffe Uganda, era ng'eggwanga lyaffe tulisuubiza nti tugenda diswaza aba batulabanga abayaye, abatulabanga abatalina kiddako, abatulabanga ebisekererwa abajatuuka batunoonye olonga story ekyuse anti abamu boogera ebingi olw'okuba nti baba bagendayo wa kitaabwe kubawaayo kasente, naye ffe abamu ebintu tubikwate mpola era tujja tuuka ku buwanguzi bwe twetaaga otuukako. Tetulina muntu gwe tugenda kuzibira ku liiso, tugenda kusigala nga tutambula mu mbeera gye tubadde tutambuliramu ey'empolampola ate ey'obuwanguzi. Bino byonna bye tulaba tubonaabona, bye mulaba tudaaga, bye mulaba tukaaba, bijja tuuka bifuuke olufumo mu nsi yaffe nga Bannayuganda twegatidde wamu. Eddoboozi erimu eryo tunaakozesa terigenda kuba just eddoboozi, ligenda kuba ekitundutundu ekitwala ku buwanguzi bw'eggwanga lyaffe, ate era tusuubiza bannansi nti tujja kununula eggwanga lyaffe nga tewali atuzizza mabega, nga tewali atukubye ku mukono, wabula ffe nga Bannayuganda naffe abayise emitendera emituufu ne twerwanako ne tuzza ekitiibwa ky'eggwanga lyaffe lino Uganda ne gafuuka amatobuta.